Minister wa Science ne Technology eranga muwabuzi wa President kundwa denkambwe Dr. Monica Musenero Masanza atula bufofofo omubaka wa municipal yentunga muyona musinguzi yefunyiridde okumusuza ekifo kyobwa minister ngomubaka ono agamba nti amaze okukunganya emikono egy'ababaka abasukka mu 12 okugoba minister ono kweje 17 egyetaagibwa. Omubaka yona musingu zaalumiriza Dr. Monica Musenero Masanza anti muli yake wa baluwa era nti ono yatwala okwemulugunya kwe mu parliament ngaalumiriza Dr. Musenero okufumba fumba president Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa naafuna ensimbi obumbi 7 n'omusobyo nga yeerimbise mu nteekateeka y'okukola eddagala erijjanja b'ekirwadde lumiima mawugwe ng'ayita mu kitongole kyeyagunjawo ki president. Akachiko kasetese za kechisera akabadde kanonyereza ku Dr. Musenero n'enteekateeka ze z'okukola eddagala mu alipoota gye kanjulidde parliament sabiti ewedde kayanise vulugu ali mu nteekateeka eno nga n'ekitongole ekya president ekyogerwako kiriwo mu bumenyi bw'amateeka. Akachiko kakizuula nti ensimbi eziri mu buwumbi 10 ze zaakasaasaanyizibwa mu nteekateeka y'okukola eddagala eritalinaako we lyatuuse nga nnyingi ku zo teziriiko nsaasaanya etegeerekeka. Kakano omubaka yona musingu za agamba anti weluna atukira lunaku olwenkya asubira anti emikono 17 jijja kubanga jiweze minisita ono Monica Musenero agobwe gwalumiriza okubulankanya ensimbi ez'omuyi w'omusolo. Olwaleero ababaka bangi basazeewo okulaba nti fenna twegatira wamu okulwanyisa eno corruption eyitiridde mu ggwanga. Twakizudde nti nene inflation eri mu ggwanga genda entunga mu kalita kali ku mutwalo kamafuta sukari yi elinye sabuno birabe biriko twachizudde nti corruption esente bazibye mu gwanga bali kumpi kuzimalamu so fena twegatidde wamu bona bali mukumpa signatures n'abala bali mukunkubira amasimu oli watu jet signing si kyabanonya fena tuli kumulamwa gumu ekyemanyi by Tuesday gw'okubiri enkya mikono ejja kubeweze kubaka twakaweza kwemikono 12 ari nyagala kubategeeza bana Uganda mwenna. Omubaka nagano okusaininga nja kujja ku TV mwena mundabe nkomewo nde no mukutu ku radio ya feno mbasomera amanya buli omwa buli omubaka we eyasaininga n'atasaininga. China jukirwa nti omubaka ono yona musinguzi bwe yalumiriza Dr. Monica Musenero okubula nkanye ensimbi nti President Yoweri Kaguta Museveni tibwabula yavaayo n'amwambalira era n'asuubiza okumunonako olw'okwonoona erinnya lya munna sayansi we. Kakano omubaka yona musinguzi asomozeza President Yoweri Kaguta Museveni tibwabulwa asinziire ku bujulizi obw'akakiiko akabadde kanoonyereza alabe bwayise obubbi obukolebwa abantu abamuliraanye. Museveni yagamba Musenero abeera azitwala sente z'eggwanga yagamba nti kansuubire nti bye mugamba bituufu bwe bitabeera bituufu I will go for you naye he has not come for me ekitegeeza naye yakizuula nti bituufu ate nze naleeta obujulizi obutono palamenti neteekako akakiiko akakiiko ne kazuula nze nali nzudde biliyoni 7 kazudde nti sente ze baakabba ziri biliyoni 16 kati obujulizi oba witwanje byogamba ebisinga awo byebiriwa muganda wange. China jukirwa nti alipoote eno bwe yayanjulwa sabiti ewedde ebyogerwa n'ebyo ebyasomebwa mu alipoote eno Dr. Musenero yabisambajja. Okukubaganya ebirowoozo ku alipoote eno kwa lunaku lwankya ng'omubaka yona musinguzi agamba nti lwagenda okwanjula ekiteeso n'emikono egigoba minisita ono Monica Musenero. Alipoota ya poliisi eyebidduka mu Uganda eraze nti abantu 73 be baafiiridde mu bubenje sabiiti ewedde ng'abantu 47 basimattuse n'ebisago. Obubenje 41 bwe bwagudde ku nguudo ez'enjawulo okwetooloola Uganda. Obubenje 49 bwafiiriddemu abantu, obubenje 247 bwabadde bw'amaanyi, 125 bwabadde butonotono, ate abantu 364 bagenze n'ebisago eby'amaanyi ddala. Oluguudo lw'ebukomansimbi lwe lwasinze okubaako akabenje ak'amaanyi oluvannyuma lw'abantu 8 okufiira mu kabenje ako n'abalala 27 ne babuuka n'ebisago. Motoka ekika kya fuso eyabadde etisse emigugu n'abasuubuzi ng'egenda mu katale ak'omubuulo bwe yagudde ne yeefuula emirundi egiwerako. Kino nno kiwaliriza poliisi ey'ebidduka okulagira nti motoka ezeetikka ebyamaguzi teziddamu okubanga zeetisse emigugu ate nga ziriko n'abantu kubanga nnyingi kizuuliddwa nti zigwa olw'embeera ey'akanyigo ebeerawo. Farida Nampima ayogerera poliisi ey'ebidduka mu Uganda asabye bannyini factory wamu ne bannannyini masamba g'ebikajjo bafunirenga abakozi entambula eyeetengeredde.
abantu mubase mu taxi, mu costa, mu basi ezitambuza abantu, basangeyo emigugu gyabwe gye balaga, oba sicho emigugu gibasangeyo mu katale gye balaga. Lwaki nti emotoka gye bawadde ebintu baba bagimanyi, era bakozesa emotoka eyo beemanyi, era buli omu amanyi omugugu gwe. So temutika abantu ku motoka yeemu eriko emigugu. Kikyamu, lwaki nti obulamu bwabwe mubasa mateeka, kyangu omuntu okuva ku motoka eyo n'agwa n'afa. Ng'ennaku z'omwezi ezimwezi okumi na nnya ogwokutaano, saa kumi n'emwezi okumakya, wagwawo akabenje ak'abantu bano abatema ebikajjo mu ssamba z'ebikajjo. Bali babatwala ku fuso okutema ebikajjo ku saa kumi n'emu, fuso n'eremerera omugoba waayo, n'egwa, n'eyeefuula, n'etta abantu bataano omulundi gumu. Poliisi mu kitundu ekyakiyira eriko abantu basatu beekutte nga bano bateeberezebwa okuba ne kye bamanyi ku kutemulwa kw'omugagga Shabani Malole. Abantu abatannategeerekeka baakubye Shabani Malole amasasi mukaaga mu kifuba ne ku mutwe ssabbiiti ewedde ne gamutta, ng'abaamukubye baabadde batambulira ku pikipiki, era bano baamuzingizza ng'atuuka mu maka ge Buwera mu Town Council y'e Buwenge mu disitulikiti y'e Jinja ku ssaawa nga 2 ez'ekiro. Ayogerera poliisi mu kitundu ekyo James Mubi akakasizza nti abakwate kuliko abasajja babiri n'omukazi omu. James Mubi agambye nti buli ateeberezebwa nti yandibanga yabadde mu ttemu lino wakukwatibwa awere ennembe n'ogw'obutemu. Shaban Malole yatiddwa n'abantu be tuli mu kulondoola mu makaage, era nga batajetinze ekifuba, olubuto awamu n'okugulu. Kigambibwa nti abantu bano babadde batambulira ku pikipiki. Mu kifo kino tusobodde okujja ebisokompolo musanvu ssaako n'amasasi abiri bye tugenda okutwala mu bakugu okuzuula ekika ky'emmundu. N'ekirala nti tetunaba kuzuula kiri kyennyininnyini ekyaviiriddeko omugenzi okuttibwa, naye okuddako emabega katono, omwami Sulaimani Malole yafa mu mwaka gwa 2006. Kati okuva olwo famire bazze bakayanira ebyobugagga eby'omugenzi, wadde nga wabaddewo enteesaganya ey'okulaba nti ensonga zino zigonjoolwa mu bulungi n'abantu ab'enjawulo omuli ne bannaddiini abaakoze ekikolwa kino tebagenda kuyinaayina. Abatuuze b'e Buwera bategeezezza bannamawulire nti Shabani Malole n'abooluganda lwe baludde nga bakayanira ebyobugagga kitaabwe Sulaimani Malole bye yaleka, okuli n'eyiika z'ettaka ezisukka mu 8, nga kaakati bo bateebereza nti Kalumanywera yandibanga yavudde awo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa ogezaako okutangira omulamuzi okutuuka ku ttaka okuli endooliito obeera zizza musango, nga munnamateeka Majerani Kazibwe bw'annyonnyola. Singa omuwawaabirwa ku musango gw'ettaka agezaako okuziyiza, okulemesa oba okutangira omulamuzi okukyalira ettaka eririko enkaayana, omulamuzi ayina obuyinza obuyisa ekiragiro kibakuntumye n'akiwa bawanyondo oba poliisi okukwata oyo muwawaabirwa abaalemesezza omulamuzi okutuuka ku ttaka. Era singa aleetebwa mu maaso ge, asobola okusindikibwa ku meere n'amalayo ebbanga eritaka wansi wa myezi 6. Poliisi y'ekyotera etandise okunoonyereza ku ttemu eryakoleddwa ku muvubuka mu ggombola y'e Kasasa, ng'ono yasangiddwa attiddwa omulambo gwe ne bagusuula emabbali w'oluguudo. Omusasi wa Fesozi Ssekimpirwazi katuwe ebikirawo. Attiddwa mu bukambwe ye Ssemakula James myaka 32 nga ku kyalo ky'ekisuula Central mu ggombola y'e Kasasa era mu disitulikiti eno ey'ekyotera. Ng'omulambo gw'omuvubuka ono gusinganiddwa nga yasaliddwa obulago nga gusuuliddwa emabbali w'oluguudo. Okusinziira ku yabiddeko n'age muteeka nga Asumani agambye nti omuvubuka ono yadde bamumanyi bulungi era nga talina mutawaana gwonna ku kyalo, kyokka bamusanze afudde mu ngeri ey'entiisa. Poliisi ezze omulambo guno n'egugyawo n'egutwala mu ddwaliro eddene ery'e Kaliisizo okwongera okwekebejjebwa. Kyokka nga DPC w'ekyotera Hassan Eyumbire alabudde abatuuze ku bikolwa nga bino ebitandise okubalukawo mu disitulikiti eno, n'agamba nti bo ng'abakuumaddembe bali mukola kyonna ekisoboka okulaba nga abenyigira mu muze guno balinyibwa ku nfeete. Kula CBS FM, nze Sose Kimpirwazi, kyotera. Kizuuliddwa nti abalwadde bangi tebakyaddukira mu malwaliro okufuna obujjanjabi nga balwadde, nga kiviiriddeko endwadde ez'enjawulo okweyongera mu bantu n'abantu okufiira ku byalo mu ngeri eyitibwa ey'ekisiiri.
Kino nno kyava ku muggalo ogwaleetebwa Lumiima Maugwe ogwaleetera abakozi bangi okuwummuzibwa ku mirimu n'abamu okusalibwako emisaala egibaweebwa ne basigala nga tebakyasobola kwetuusaako obujjanjabi olw'ebbula ly'ensimbi. Mu kwogerako ne bannamawulire akulira eddwaliro ly'Emmengo Dr. Rose Mutumba agambye nti embeera eno ewalirizza abakugu mu ddwaliro ery'Emmengo okutegekawo olusiisira lw'ebyobulamu olw'okujjanjaba abantu ku bwereere okutandika ku Lwokusatu nga 18 okutuuka nga 2 omwezi guno mu ddwaliro Emmengo. Dr. Mutumba agamba nti endwadde okuli kkookolo wamu n'ezo emitima, sukaali, amaaso n'amannyo wamu n'ebirala by'ebimu ku ebyo ebigenda okukeberebwa mu lusiisira lw'ebyobulamu luno ng'emu ku nkola ez'okuddiza ku bantu abatawaanyizibwa ebyenfuna. Gavumenti kati y'erina okutuyamba ffenna, oba tuli mu private oba tuli mu general hospitals, gavumenti kati y'erina okutandika okutuyamba okuyamba abantu baffe okubasasulako nga tuyitira mu ki, mu insurance, okusobola okubanga bafuna obujjanjabi obutuufu. Bwe babanga beesaze okujja mu ddwaliro, naffe tulowooza nti economy oba enfuna yaabwe ekendedde, kakati n'olwekyo batono abajja, era kiba kitegeeza nti bangi bambi bajja kufiira eyo nga tebafunye eki, bujjanjabi. Oba si ekyo, wamanyi kakati waliwo amalwaliro agabali okumpi, waliwo bye tuyita obulwaliro nga temuli ba specialist, kati bayinza okubanga kati eyo gye bagenda, naye nga kitegeeza nti abantu abamu bajja kufa kubanga tebasobola kujja mu malwaliro makulu nga lino. Dr. Susan Nakireka, omusawo omukugu mu ndwadde ezitasiigibwa era akulira ebyokusomesa ku ndwadde mu ddwaliro ly'Emmengo agamba nti bannayuganda enkola gye bayitamu okuliisa emibiri gyabwe eviiriddeko bangi okukwatibwa endwadde. Endwadde zino nga kansa, nga sukaali, nga endwadde z'omutima, nga heart attack, okutuka omutima, endwadde nga stroke, okusanyalala oludda, n'endwadde ez'okuziyira zeeyongeredde ddala mu bantu, ate okusingira ddala mu nsi ze bayita low and middle income countries, ensi ze nfuna mpola nga Uganda. Uganda abantu 35 ku 10 be bafa endwadde zino, zeeyongeredde ddala olw'okuba nti abantu batandise okubanga enneeyisa tebakkiriza obutafuna ndwadde zino. Engeri gye tweyisaamu, tulya emmere eya sitaaki nga nnyingi, tulya emmere ey'amasavu, tulya omunnyo mungi, abantu banywa omwenge mungi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity, amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywe dekacayi ka modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Kirabu y'omupiira eya Al Ahly eya Misiri etaddemu okwemulugunya kwayo eri ekibiina ekiddukanya omupiira mu Afirika ekya CAF esaba omupiira ogwakamalirizo ng'ettunka ne kirabu eya Wydad Casablanca eya Morocco ku luzannyo lw'akamalirizo luno olw'empaka eza CAF Champions League gukyusibwe ekisaawe mu gugenda okuzannyirwa. Oluzannyo olw'akamalirizo olugenda kubeera mu kisaawe kya Stade Mohamed V e Morocco nga 3 omwezi guno ogwokutaano, kyokka ng'ekisaawe kye kimu kino era kye kikozesebwa kirabu eya Wydad Casablanca. Kakano kirabu ya Al Ahly erumiriza nti kirabu ya Wydad Casablanca egenda kuba n'enkizo ku luzannyo lw'akamalirizo olw'okuba nti egenda kuba mu kisaawe kyayo. Wydad Casablanca okutuuka ku luzannyo lw'akamalirizo yawanduddemu kirabu ya Petro de Luanda eya Angola ku mugatte gwa goolo 4-2, ate Al Ahly eya Misiri okutuuka wano yakubye kirabu ya AS Setif ya Algeria omugatte gwa goolo 6-2. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Minisita wa Science ne Technology ng'era muwabuzi wa Pulezidenti Yoweri Museveni ku ndwadde enkambwe, Dr. Monica Musenero Masanza atula bufofofo omubaka wa munisipali y'Entungamo mu Yona Musinguzi efunyiridde okumusuuza obwa minisita nga Yona Musinguzi alangiridde nti amaze okukunganya emikono egy'ababaka 12 n'omusobyo ku egyo 17 egyetaagisa bajje obwesige mu minisita ono ng'amulumiriza nti muli yaake wa bbaluwa era nti ono yadyekadyeka Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'amuggyako obuwanana bw'ensimbi nga yerimbise mu by'okukola eddagala erijjanjaba ekirwadde Lumiima Maugwe nga byonna nti gaali malyansimbi. Alipoota ya poliisi ey'ebidduka mu Uganda eraze nti abantu 73 be baafiiridde mu bubenje mu ssabbiiti yokka emu eyise, ng'abantu 47 be baasimattuse n'ebisago mu bubenje buno.
Polisi mu kitundu ekyakiira erika abantu basatu ebakutte ebateebereza nti balina kyebamanyi ku kutemulwa okw'omugagga Shabani Malole ng'ono abaazigwa abatannategeerekeka baamukubye amasasi agawerera ddala mu kifuba ne mu mutwe ne bamutta ssabbiiti ewedde nga babadde ku pikipiki ng'ono baamusanze atuuka mu maka ge. Polisi yechotera na yetandise okunoonyereza ku ttemu lyakoleddwa ku muvubuka mugombola ye Kasasa ng'ono yasangiddwa tiddwa ng'omulambo gwe bagusudde ku mabbali g'oluguudo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.